Aba NUP Bafudde, aboludde oluvuganya Bakyakyanca, Omugaga Afudde. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform kiri mu kungubaga olw'abannama babiri abafiridde mu kabenje ka mmotoka kadde kabusa agudde ku luguudo oluva e Paris okudde ettirinnyo olwaleero luno. Bammemba ba NUP bano babadde boolekera omuro okwegatta ku bannaabwe okunoonyesa omuntu waabwe akalulu akakubye kkoodi ku kifo ky'omubaka akiikirira omuro ekigenda okujjuzibwa ku lwokuna olujja ennaku z'omwezi abiri mu mukaaga omwezi guno ogwa Mai. Abafiridde mu kabenje kano ye Dennis Waiswa yavuganya ku kifo ky'omubaka wa Igenga Munisipaali mu kalulu ka 2021 ne Yakubu Kigundo w'e Kawempe. Bano babadde bumundi bannaba bala batano nga batambulira mu motoka Toyota Wish namba UBG lukaga munya ara. Mwogezi wa polisi mitundu bya East Kyoga Oscar Agecha agambye nti motoka eno yabisse omupiira bwetu ne yeefuula emirundi egiwera ku kyalo Aterai ekisangibwa mu disitulikiti y'e Kumi. Emirambo gyombi gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro lya Atururu ate abalumiziddwa kitegeerekise nti kuliko munnamawulire wa BBS Terefayi na Amon Kitamirike, Nusfan Nakato, Kavuma Jamshid, Denis Tenabalala nga bonna banna NUP. Ensonda okuva mu kibiina kya NUP zikakasizza omutawaana ogugudde. Kitegeerekese nti bano nga tebannessa mu ddene basoose kwetaba ku mbaga ya munnaabwe Meeya wa Igenga Munisipaali Bamululenzi olwo ne balyoka bekkata mu ddemeezi. Ensonda era zikakasizza nti mu lugendo luno babadde bagoba buufu bwa pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu eyabasooseyo okunoonyeza omuntu waabwe akalulu. Akalulu ako kujjuza ekifo ky'omubaka wa Amoro ekyalimu omugenzi Jacob Olanye yali Speaker wa Parliament kengedde abantu mukaga be beesoboddeyo okuvuganya ku kifo ekyo nga bano ye munna NUP Simon Tolit Akecha, Andrew Ojok Olanya wa NRM, Oscar Chiza wa ANT, Gatako Justin Odongo wa FDC ne Terence Adonga, Gatako Jimmy Walter Onen. Kamalabyo na wa Buganda, cha hospita maiga, alazo buitavu wababa na dini okuyamba kubaka kwa Buganda mkutumbulo buwangwa nenono. Abadeta biku mkolo chaplain wa Makerere, the Reverend Father Joseph Watidungu, kwa ajagulizo kweze miaka abili mwetano mpweleza buwekirizia, okuvira dala mwaka lukumenda chenda mwetano, kumukolo guwade kusumili ya St. Joseph Nassaran Primary School ya Busuku Mawakiso, mbwato katikilo na atigeza, nti dini obuwangwa tebisana kwa ukana, ilaba na dini bankizo nyoku msongeyo. Saba sabi ya kabaka ya Bishop Odungu, ekitiibwa ekisinga mu Buganda, ekyamafumu n'engabo. Era kyakwasibwa Bishop Kaggwa. Embeera za Bishop Odungu zaali zitulaga nti omusaserdoti asaana kutambuza okuyitibwa kwe ng'alina obuwanguwa bwe. Omusaserdoti emirimu gye agikolera mu bantu asobole okubazza eri Katonda. Kyokka abantu abo babeerako empisa, obulombolombo ennono n'obuwangwa. Mu ngeri eyo omusaserdoti bw'atagera kabaka we, nze ndoza nti emirimo gye gyongera okunyikira kubanga abantu bali omu emyoyo baliko ebika mwe bava. Father Dungu yeddira ngonge balina ebyo bye bakkiriza era bye bagoberera. Kati Father Dungu bwe yampita okujja wano nga nambula Busukuma, yampita lwakuba nali ku mirimo gya Ssaabasajja, era kyali kindaga nti ali mu buufu obwa kitaawe Bishop Odungu eyategeera ennyo kabaka we. Nsabaosodoti abali wano, musoso wa zensonga z'obuwangwa n'ennono ne Ssaabasajja Kabaka nga mukola emirimu gyammwe. Katikkiro mu ngeri yemu abuulirira abavubuka okutwala ekyokulabirako ekya Reverend Father Joseph Watidungu eky'obugumiikiriza mu buweereza kubaayo ensibuko y'empeera ennungi. Ennaku zino bwe mba njogera eri abo abaakatandika emirimu, mbagamba nti omuntu atannaweza myaka 5 kizibu okulaba ku magoba. Mbigamba nnyo abavubuka ne bakuba enduulu. Ku myaka 5 omuntu naddala yayitako mu kutendekebwa atera okubanga emirimu agimazeemu emyaka nga 2-5. Kale oli bw'amala okutendekebwa tugambe ku 2-5 kimutwalira emyaka emirala nga 15 okkakata ku mirimu awotali mwana. Ate emyaka egiddako abeera afuna bumanyirivu era awo amagoba we gatandikira okujja ng'ali mu myaka 5 nga yaakakola emyaka 2-5. Era abavubuka abali wano ekitumu kyeraliikiriranga, akamotoka buno buvitisibwani mujja kuba nabwo naye busi bugagga n'ennyumba ensaamusaamu oyinza okuba nayo. Era nkakasa nti Father Dungu ono atandise okulya ku magoba g'obusaserdoti.
Saba sumba wesa zekule dia Kampala, chitafe mkatonda po semogele dia, chikiridwa vika jeno wesa zekule dia Kampala, Monsinya Charles Kasvante, yeba zizo mjaguzo kulio we miojaba kiliza, nuku agali nyensi ye. Uresaza, tuinyu mirisa nyo, uwele zaabu oburu unji, ili abantu bakatonda, okuvira ddala luafuna, obusosoroti, ngabili mbili okumu sambu, lukumu ruenda, chenda muetano. Uwele za mbifo binji, keba za katonda, ya kujita, okuvira msosoroti we, ate nakuwa nenema, ikuyambi okuvira msosoroti omuru unji, omuetowaze, omuulize, atu kilikika ila uliriza nawe tukwebaza uroku jayo uruonji ikifana nyicha mkama wafu Yesu Kristu umusumbo muruonji tukusabira omukama ayongere okukukongoja no kukuwanirira muwerezo obwo n'obulamu okutwaliza awamu. Kumukoro ugo, sente wa district wa kisomatia la unhabu wanika, asabiba na dini bakuwasize ku government mkutumbule mbeda za abantu. Tere kubo gerako. Temumanyi tibuli baamanyi nyo jetu. Fe, waka luwe mitima. Era buli chetukola, cha kugukuba na kulaba chobera omu gulungi ne mbovi. Na ye, ya teke gali tuwasi chake liziza. Mwechi ziza cha fe, babamu. Kakati mechitekeza, okubera okwa mwe, mtu yamba nyo, okulaba anga, erele mwati somesa mkatikisi, twagala okubikuuma. Era n'okubinywa ererako, mechitukwa sensoni, okusigaza ekitiibwa kya Buganda n'ekyekereziya. Omujaguza Reverend Father Joseph Atidungu agambye nti wakati mu kuweereza Omukama asobodde okutuukiriza ebirudu eby'enjawulo omuli okutandika w'essomero lya St. Joseph Nassaran Primary School e Busukuma mwayise okubangula abaana b'eggwanga mu byenjigiriza ne mwoyo. Omukama yanyamba n'ensobola okuzimba essomero lino. This is a dream that I had when I was coming back from the US. I wanted to do something for my community. And I couldn't think of a better item than building a school. Twatandika Kampala mpola n'ekizimbe kimu mu piri musambu tugenze twongerako okutuuka kati wetuli. Abaana bye twasooka okufulumya abafuluma mu mwaka piri mwenda webale nnyo tubenyumiriza mu nnyo. Tulina n'abalala bangi. Omukolo guno gwetabiddwako ebikonge mu nzikiriza ez'enjawulo yaliko Vice Chancellor wa Makerere University Professor Dumba Sentamu. Abaami basabasajja abamasaza n'abakungu abalala bangi. Bannamasaka olwaleero basibye mu kiyongobero eky'amaanyi oluvannyuma lw'okufiirwa omutuuze omugundiivu era abadde omu ku bagagga ab'omu kibuga ekyo ab'ensonga Atanansi Bazeketa. Omugenzi Bazeketa yabadde nnyini wooteri gaggadde ya Maria Flo emu ku wooteri engundiivu mu kibuga Masaka ne Mbuddu yonna okutwalira awamu. Bazeketa yafudde kibwatukira abakozi banyonyodde nti bwe bwakedde leero baamumazemaze nga tebamulabanga n'essimu ze bazikuba tazikwata bwe batyo ne bawalirizibwa okumenya oluggi lw'ekisenge ekimu ekya hoteri mwe yasuze baguddewo ekigwo bwe basanze nga yafiiridde mu buliri bwe. Maneja wa hoteri eyo Ivan Nakibinge agambye nti bakwatiddwako nnyo saawa bwe ziweze essatu ez'enkya nga mukama waabwe tannazze okukasonga bulijjo akeera mu bunyonyi n'atandika emirimu gye. Agamye nkibabuuseko okusanga mukama waabwe nga mufu songa ate eggulo lyonna yakoze bulungi emirimu gye n'atuuka n'okugenda okwebaka nga mulemuka tebule. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo ye Masaka Muhammad Nsubuga kasizza byonna n'agamba nti poliisi etandikiddewo okunoonyereza ezula ekyavuddeko omukulu okufa ekibwatukira bw'atyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo eryo obwebange. Dembe lyo akutusiba ku Nana Herbal Mouthwash. Okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa Nana Herbal Mouthwash. Oziza amannyo okulwala, okunyenyera n'okuvaamu olusayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Sakosa Hara Mchuzi Mix akanzali akawe mbazo obuwomyo busukurumu ngabali ne Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwo edekende. Eteka bweriisi walikola lidda maaso tetunonoza byema vega ngamna mateka Judi Mbabali wanyonyola. Mu Uganda eteka lyonna omuli amateka aga parliament mateka agayisibwa local governments omuli neze tuita rules and regulations ebyo byonna byonna nga biyisiddwa
tebikirizibwa kutandika kukola ngate binonoza ebisere byemabege byayita eteeka bwe liyisibwa litandikira we liyisiddwa teridda mabega bwe liba ligamba nti wanatozimba wo petrol station atenga gwe wagizimba wo nga telinaba kuyita gwe yagizimba ngeteeka telinaba kuyita oba tokwatibwako nsonga eyo eteeka likola lidda maaso teridda mabega ekyo mateeka kye bayita retrospective principle. Abantu basabasajja Kabaka musaza kochi benya mivolo embere yabatusiddwa akabe byokwendo nakuleggulo kujisawe kyero amagwa musaza kochi polisi na majibe bayiriddwa mbunji ne bakuba amasasi no mukogwalagala okulemesa mpira jya magombola jya dejitekeddwa kubiragiro byomba nga byasaziddwamu kubiragiro byomba kwa government mu district ya Rakai Sara Chimba omusasi wa fesozi sa chimpirwazi yali nebisingawo Nejebuli kati abantu basaba sajja Kabaka bwanga lya musazali eliye kochi bacha atende obukambwe bwa polisi na amaje obaba koleddwa ako bade okisawe ekyerwa amagwa nga batekateke mipira jya masaza ona kuleggulo polisi na amaje byayiriddwa mu bungi ku kisawe kinene batulise byasako nokubatia gasi mu bazanya ade bakungaide okisawe kino mu nteekateeka ez'okusunsulamu abagenda okuzannya mu ttiimu za masaza nga bano baadde bagenda kuzannyira ettiimu y'essaza eri ekkooki ng'era ekibinja bba ekirimu amagombolola mwenda kikyadde kikuŋŋaanidde mu kitundu kino kitegeezeddwa nti RDC owe Rakai Sara Chimba ye yakoze enteekateeka y'okuyiwa abajaasi mu kitundu kino n'okubatiya gaasi nga yeyamba akawaire akali mu constitution akagaana abantu okukuŋŋaana ng'era Sara Chimba agambye tiyenga akulya ebyobutebenkevu mu kitundu kino yayitayinza kuganya mipiira gino kugenda maaso okusinziira ku tteeka erifuga enkuŋŋaana wano mu Uganda abantu bwe batuuka bataano mu kifo baba balina okuweebwa obukuumi naye olw'okuba ekyategekeddwa kyategekeddwa nga security tetutegeezeddwa kuba wa bukuumi tetwagala abantu baffe bafune ebisago oba bafune ebiwundu goolyawo wayinza okubeerawo ate akabenja akasinga ku ekyo so ekyo kyetugezaako okutaayiza nze nga head of security owe Rakai kurasi BSFM ledi ey'obujjajja nze Sose Chimpirwazi musaza lya Bene erye kochi Bannayuganda babuuliriddwa okusoosowaza nnyo ensonga z'eggwanga lino so si kuzirekera bannabyabufuzi oba ababaka ba paalamenti bokka kubanga eggwanga lino lyaffe ffenna era tulivunaanyizibwako kyenkanyi bino byogeddwa omubaka wa Bukomansimbi South Godfrey Kayemba Solo ku mukolo ogwannika ya mukozi munnaffe Ssendege ya Muhammad Byayi ne mukyala we Aisha Nakalanda ku kyalo Kasana mu Nyendo mu disitulikiti y'e Masaka mu Buddu. Olwekyo saba utawe tulimu olw'okununula eggwanga lyaffe baganda baffe muleme kulukendeeza kubanga kakati omuti gwa sabbuuni ogule saati ya 14 ate omuti gwa sabbuuni ogujozanga gwa 1,000 n'ogamba kati obanyambalemu sabbuuni kuba ewebbeeyi etalo muziraba ezitambula temuwummula baganda bange tetwetemaatemamu naddala ffe abali ku lutalo tubeere bagumu naddala abantu b'omu Nyendo wano omwo mulimu gukwasa maanyi tewabeerawo ensonga zonna olwekyo baganda bange naddala abavubuka abali eyabalabaalaba mukimanye nti omulimu ogusinga gwammwe bamuzeeyi bano bakoze ogwabwe kati okuddako gwaffe okuba kufungiza tufungize mu ngeri y'emu Sheikh Tomsange Isma akulembeddemu okubuulirira abagole oluvannyuma lw'okugattibwa oba emikolo egya nnika agambye nti bano basaanidde okwolesa obwesigwa n'okulembeza okwagala mu bufumbo bwabwe omugole Ssendege ya Muhammad Byayi yenna ng'ajjudde abimba akaseko ku matama atendereza nnyo bakozi banne mu bwakaka bwa Buganda olw'okumukwatirako ku mikolo gino era neyeyama okwolesa empisa ate n'okunyweza ekitiibwa ky'obufumbo obutukuvu kyafunye olwaleero ebyunga bikyali bityo yali ssente w'abavubuka mu bwakabaka bwa Buganda aba Buganda Youth Council Padde Kiganda Ssenkungu naye ayanjuddwa mu maka g'abakadde abamuzaalira omukyala Nakaliga Prose mu ggombolola ya Ssaabawaali Kaliiro mu ssaza Kabula Minisita omubezi wa gavumenti ez'ebitundu mu bwakabaka oweekitiibwa Joseph Kawuki ku mukolo ogwo akubiriza abantu ba bwakabaka okwongera okulima ekirime ky'emmwanyi n'alabula ku mbuga y'ettaka nalabula ku
kumbuga dietaka government liyagala okuteeka ku kyapa kyettaka n'agamba nti amateeka gano yagendeddwamu kunafu ya Buganda. Ku mukolo ogwo ekitiibwa Mary Babirye Kabande yali omubaka wa Parliament omukyalo w'e Masaka akubiriza abazadde okuza abaana abakuliza mu ddiini n'empisa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Klabu ya Vipers mu butongole ekwasiddwa ekikopo nga bannantameggwa ba liigi ababinywerera Uganda Premier League season ey'omwaka 2022-2023. Mukolo guno ogubadde mu maka gaayo aga St. Mary's ekitende era President wa FUFA Engineer Moses Magogo ng'ali mu muno mumyuka we owookusatu nga kw'otadde ne President wa Vipers Dr. Rodins Mulindwa be bakwasizza Vipers ekikopo. Vipers nga tenda kwasibwa kikopo esoose kuba club ya Police FC goolu 5 ku bwereere mu mupiira ogugaddewo sizoni eno. Vipers wangu dechikopo kubonero 7 mbuna ngesinza KCCA kutechife ekyokubiri kubonero 18. Mungeri emu ngompira wakati wa Police ne Vipers guwe de FUFA wade yaliko omuzanyi wa Uganda Cranstone Maweje mwade ekirabo ngemu sime birungi byakoledde omupiira era ono anyusa omupiira olwaleero mu butongole. Mu ddakiika ey'omukaaga era omupiira guyimiriziddwamu okujjukira n'okusiima Tony Maweje era bonna abadde mu kisaawe bayimiridde butengerera ng'akabonero ak'okumusiima. Empiira emirala egisambiddwa Wakiso Giants ekubye KCCA goolo emu ku bwereere, Bulu FC n'ekuba Villa Jogo emu ku bwereere, Busoga United ekubiddwa Gaddafi goolo 2 ku emu, Arua Hills ekubye Express Mukwano Gwabanji emu ku bwereere, Songa Bright Stars ekubye Mbarara City 2 ku bwereere, olwo URA n'ekuba Toro United 7 ku bwereere, Onduparaka Paraka n'ekuba UPDF 2 ku emu. Kakano Vipers oluvannyuma lw'okuwangula liigi eno ya kukiikira Uganda mu mpaka za Africa eza CAF Champions League season ejja. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'okutaano Omuganda guyita muzigo omwaka 2022. Bwe lwali bwe luti mu 2025 gy'emyaka 17 egyakayita, omusajja omuteeso yawawaaza eggwanga bwe yakwata emmisi n'agibwebwena ng'ali mu maaso ga Pulezidenti Yoweri Museveni. Wakasa Pulezidenti Mbuti Bob Teeso nti obuwangwa bwabwe bwawukana n'obw'abadaama abali e Tororo, kale nga baagala babakutule ku disitulikiti y'e Tororo babagunjizewo disitulikiti yaabwe yeetongodde. Omusajja ono yategeereka nti Gerard Omaset nga era yaliko ssente wa ggombola y'osukulu yagamba nti yali amaze ekiseera ng'alwana okutuukirira Pulezidenti Museveni amutegeeze nti beetaaga nnyo ekitundu kyabwe okusuumuusibwa kifuuke disitulikiti. Musajja mukulu oyo era yeewera okuddamu okumeketera emmese mu maaso ga Pulezidenti Museveni singa aliddayo okugenda ewaabwe nga tannaba wa disitulikiti yaabwe, naye nno we lutuukidde leero nga disitulikiti eyo tekutulwangamu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Mu Australia, ab'oludda oluvuganya gavumenti bali mu kubinuka masejjere. Omukulembezi waabwe Anton Albanese owa Labour Party akalwa kawuuse buva bw'atyo ekibiina kyabwe n'akiggyako ekifo eky'obutakulembera ku ggwanga eryo mu bbanga ery'emyaka 10 egiyise nga ba Liberal Party bamaamidde obuyinza. Anthony Albanese ekibiina kye kiwangudde ebifo 7-2 ate Scott Morrison abadde ssaabaminisita. Okusinziira ku bibadde byaka balibwawo, ekibiina kye kibadde kyakafuna ebifo 5-5 mu Paalamenti ya Australia. Weewaawo okubala obululu kukyagenda mu maaso, naye kikakasiddwa nti ekibiina kya Labour Party kiwangudde era abadde ssaabaminisita Scott Morrison talinze bide amangu agakkiriza nti ddala Albanese amusinzizza ensomika bw'atyo n'amwagaliza obukulembeze obulungi.
mu parliament ya Australia yabaka 15 mu ekibiina ekijja mu buyinza kikyetaagisa okuweza ebifo 7-6 naye tekinnamanyi kuba Labour Party enetta omukago n'abaka abatalina bibiina abazimu bungi mu kalulu kano okusobola okuweza omuwendo ogw'essalira. Ababimanyi bagamba nti bannansi ba Australia abasinga obungi babadde banyiivu nnyo eri gavumenti ebaddeko ya Scott Morrison olw'ebyenfuna ebiyebye nga buli kintu kigula busanga ogattako obutonde bw'ensi obwononeddwa ennyo ekivuddeko enkyukakyuka mu mbeera y'obudde. Anthony Albanese bw'abadde ayogerako eri 10-10 z'abawagizi be bakiraba mu kubira emizira emingi abasiibye nnyo okumuteekamu obwesige n'abasuubiza okubagatta nti era bakolere wamu okumalawo ebizibu byonna ebaluma mu nsi yaabwe. Banafaaga essaawa zino kangamalizi mbufunze. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform kiri mu kungu bagolwa bannayi babiri abafiiridde mu kabenje ka motoka de kabusa agudde ku luguudo oluva e Paris okudde tirinyi leero ngabadde boolekera Omoro okunoonyeza omuntu waabwe akalulu. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga alaze obwetaavu bwa bannaddiini okuyambako obwakabaka bwa Buganda mu kutumbula obuwangwa n'ennono. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka musaza Kooki Benyamivu olw'embeera abatuusiddwako ab'ebyokwerinda bwe baayiye abasirikale abangi ku kisaawe lw'amaggwa Kooki nga bateeseteese empiira gy'amagombolola n'empiira gyasaziddwamu ku biragiro by'omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Rakai Sarah Kiyimba. Mu Australia ab'oludda oluvuganya gavumenti bali mu kujaganya ku kira kimezezza okwenjala. Omukulembeze waabwe Anthony Albanese wa Labour Party akalulu akawuse buva bw'ati ekibiina kyabwe n'akijjako ekiku eky'obutakulembera ggwanga eryo myaka 10 egiyise nga ba Liberal Party bamaamidde obuyinza. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunda omuteregga.